Yes, mbandiza akadde kano mwasibye mutya mwenna bafollowing Faali TV nembebaza nebagamba nti mwakola kyamannyo kubanga mwasubscribinga ne munyiga kade. Waliwo ennyumba tedi Bugingo gibangala okubanga bamulemesa mweso nga titalina mpapula. Jjukira omwaka oguwedde waliwo ennyumba Pastor Bugingo gyazimba Salisawali Namayumba Koyima Road. Jjukira waliwo ennyumba gyeyalekamu tedi Bugingo ate bagamba nti waliwo n'ennyumba endala sadizeyo ewa mu bitundu by'ebuziga era nga bagamba nti ennyumba yali ya Pastor Rose Bugingo. Ennyumba eyo Teddy yali agala kuba nti nakola ki agiwa abaana be akugamba nga abaana be basokola ki basoga ne bakola ki ne bawumulirawo mu nnyumba eyo. Wabula information etambula eraga nti ebiwandiiko mukulu Bugingo yabirina era essaawa yonna asogera n'akola ki n'abagamba okubanga bava mu nnyumba eyo. Jjukira Pastor Bugingo ali ku nsonga yakubanga naye afuna time ku mwana we era nga information etambula eraga nti no yalikozesa chance eno okuba nti no bakola ki kiyinza okuyita butter trade, bintu byakuwanyisigana mpa omwana weeks 2 nkuwa ebiwandiiko ebikwatagana ku nnyumba. Pastor Bugingo esanze n'amisinga omwana we ebyaddala, omwana yamumisinga naye byateekawo byayagala Teddy akole. Teddy yabigaana okubanga akola ki abikola. Kati ennyumba yeri ebuziga Pastor Bugingo information etambula eraga nti gyayinza okubanga akozesa okuba nti no awatidde Bugingo empapula. Ekyamazima omusajja bantu bano baali bakosa ebintu kubanza newunya okuba nti no balinayo amaka ag'okusatu. Kinneewunyisizza nnyo era kinkubye enkikwe. Olaba bagamba nti balina n'ebizimbe mu Kampala kubanga bawala ba Pastor Bugingo bakola mu Kampala. Ebizimbe kubakola kubapangisa bya kitaabwe. Nakyewuunya. Ekyamazima Teddy ne Bugingo ensimbi zo oba ebintu baali babikoze ebyaddala mu bbanga eryettono. Naye Teddy Bugingo anakkiriza ekya Pastor Bugingo ku nsonga eyo eyokuba nti naamuwa empapula ezikwatagana ku nnyumba eyo kubanga Pastor Teddy ennyumba yagirimu naye tagirimu bulungi tatebenkedde era abaana be kuba nti naagibawa alina okuba nga asoose kufuna mpapula. Jjukira ennyumba gye baabeerangamu empapula yazifuna. Ennyumba gye baabeerangamu ne Pastor Bugingo, jjukira Pastor Bugingo yawukana ne Teddy Bugingo n'ennyumba yagimulikira n'agivaamu. Gyobola yazimbye ennyumba Namayumba, ennyumba ey'empya gye babeeramu naani ne Makula. Kakati ne yeebuziga Teddy ayagala kubanga agiwa abaana be babere nga basobola okujja ne bakola bawummuliramu ng'omanyi nawe ebyensi bimanyi okutabukamuko. Bw'oba oli mbufumbo omusajja n'aggoba ne mwawukana omanya nti ojja tuukirako awo okole ki owummulireko awo nga bw'opanga ebiddako. Kati Teddy kyayagala bambi naye empapula Bugingo yazirina. Alina okuba nga azimuwa Teddy okukola ky'okukkakkana n'okuba nga alina control ku nnyumba eyo. Saano Teddy Bugingo talina control ku nnyumba eyo newankubadde yagiggulawo yagiggala era yebagisiibamu, talina control ku nnyumba eyo. Omuntu alina control ku nnyumba eyo ye Pastor Bugingo yalina empapula ennyumba eyo kwetudde. Kyategeera nti alina okuba nga acoperatinga ne Pastor Bugingo kubanga afuna empapula eyo okubeera settled n'okubeera omukakkamu n'okufuna ka brief okuweweera. Kankyogere bwe ntyo kyalina okuba nga akola ki kyalina okuba nga akola ekyo naye ekitali ekyo tewali kukkakkana kuliwo ekyamazima. Naye nga jjukira mbagambe nti Pastor Bugingo yalikozesa bintu bya ddiiru kubanga Pastor Bugingo asanze akaseera akazibu okufuna chance ku mwana oyo mutabani we. Baali abawala yabavaako bo yabeesonyiwa bamukuba amasasi tebaalinnyayo. Bamukuba amasasi tebaalinnyayo mu ddwaliro wadde ogenda okumukubako emmunye yabeesonyiwa. Kati yayagala n'omuto ono mulenzi omuto gwayagala kubanga atayagala naye bakole ki bamulemese kubanga Pastor Bugingo yagamba nti Teddy yamukyayisa abaana be nti yamwogerera ebibi, yamukyayisa abaana be okutuuka okubanga abaana bakola ki bamukyawa era agala n'omulenzi akole ki akule kamanyi kitaabwe kuba Pastor Bugingo agamba nti abaana bamwerabira nti ekitaabwe bakyamuwadde akatiibwa ayagala omulenzi akule nga ye nti naalimu akola kyakategeera atalinga abawala naye nga tejjukira n'omulenzi naye munnaye bintu byakusikaŋŋana muguba kuba Teddy yagamba nti omwana jangu omulabe oba omwagala nti sijja kuwa mwana, sikuwa mwana ate omala omulemere nange omwana njagala okubeerako naye nja mukuwa tuleesezza obikyuse.
evula mpaka nakati okukkanya kwagaana, enziikiziganya yagaana okubanga ebeerawo, okukkanya kwagaana mpaka nakaakati bakyali musikangana muguwa. Bagita Faadi TV, Faadi UG News following KRTV Uganda now KBTV UG kusani Faadi UG News Faadi TV UG mbaga ni mwina era mbagamba ati mwakwa kyamanyi kubanga mwasubscribing ate namunyigane kale bane updates zinavali amawuli mbana ngaga bagatambula okwetulibwa nga leti Uganda joine kwa kikimu kyokka kumfollowing ate subscribing onyige kale subscribing onyige kale. Bagita Faadi TV UG bamuyita Teddy Bugingo Agobeddwa mu nnyumba. Ennyumba eyo abalabe gye bakola ki jijjagala bakwasa talina biwandiiko. Pastor Bugingo alina ebiwandiiko naye mbagambye nti bintu byakuteeseganya. Bakkiriza okumuwa omwana kuba kooti yabagamba nti muteeseganye naye kikyagana okubanga kibeerawo naye ng'ate Pastor Bugingo amiisinga omwana we emyaka nno mingi kati ekyamazima. Omuzadde yenayina ng'ayagala omwana we oba olina okumumiisinga kkiriza obagaana, si musajja si mukazi. Kkiriza obagaana oba olina okumumiisinga n'okuba bafunamuko obutakkaanya ne laavu y'omwana we akyagiina. Ayinza okuba akyandowooza mukyala we naye omwana we akyamumagolo nsonga ti musaayi gwe aba alina okuba onako ati namumiisinga omusaayi guba musaayi. Kyova olaba nze mbagambye Teddy Bugingo bw'anaaba ayagala empapula z'ennyumba ajja kakanakkiriza omwana okola ky'okumuwaayo kubanga bali bagamba nti wiikisi bbiri muba mumufunye kyenkanye mu mwaka ogugeno okugwaku nga mufunye kyenkanye wiikisi bbiri buli mwezi mubeera mumufunye kyenkanye. Tewayinza kubeera muntu yenna akola eki abbye munne aba mumufunye kyenkanye. Kaakati byebyo munnange bitambula akadde kano mwongere okuba nga mumfollowinga era kubasaba musubscribinga ate munyigene kale. Bagita Faadi TV gy'abali Iraaka bagamba nti mwakola kyamaanyi okubanga mwasubscribinga ate munyigane kale. Bamuyita mukyala Teddy Bugingo kosa ne Pastor Bugingo bintu byakuteeseganya. Pastor Bugingo agamba nti bannange omwana wange banzijjako olukusa olukola kiyo olaba ku mwana wange. Yagamba nti bamulemesa okulaba kubanga nti nakola ki accessinga omwana we bamulemesa ye Pastor Bugingo. Mbagala nnyo mwina era mbeebaza ne mbagamba nti bambi mwakola kyakabi nnyo kubanga mwasubscribing ate ne munyiga kade. Wano mbali updates ezinavaayo mba n'amawulire agaba gatambula okwoterera eggwanga lyattu Uganda. Faadi TV, Faadi UG News, KBTV UG kusandika KRTV Uganda now KBTV UG. Wayagala okufuna amawulire agatambula mu nkambi ya automatic following YouTube channel ezebbiri KBTV UG ne KRTV Uganda now tojja kubanga bwegisa ayagala amawulire gabaseebu n'ago agaba gakagawo n'ago agatrendinga following Faadi UG News kusani Faadi TV UG tojja kubanga wejjusa. Ensonga zeezo ezimu ku ezo zitambula. Teddy anakizigana okuteesa kwa Pastor Bugingo n'akkiriza n'amuwa omwana abeereko naye wiikisi bbiri buli omu ne Teddy wiikisi bbiri mu mwezi. Kakati munnaye byebyo Faadi TV UG mwera.